Namungi w'omuntu yeye mu kisaawe kya ttiimu y'essaza lya Busire Ssentema mu Wakiso okwerabira ku mupiira gwa final ogw'empaka za Paul Nsubuga Cup ogubadde wakati wa ttiimu ya Bugwanya ng'ettunkane Masuuliita. Omupiira guno gugenze okukomekkerezebwa nga Bugwanya ekubye Masuuliita goolo bbiri ku bwereere nga goolo zino ziteebeddwa omuzannyi Joseph Ssebulime. Paul Nsubuga nga yategese ekikopo kino agamba nti ekigendererwa kye mu mpaka z'omwaka guno kibadde kya kugatta bannabusiro bonna ssaako n'okufuna abazannyi abagenda okuzannyira essaza lya Busiro mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka ogujja. Tubadde tukola recruitment era mbalabye ababugumirira waneeno abanaye bwoba Bugwanya mbulabye nakalaba mu bana si bati bwe tulonda era ndozo bwedda muli ab'oku muzindaalo tuyina categories kwe tusinziira okulonda abazannyi b'essaza era olukiiko sizoni bbiri abiri lugenda kubeera sokin. Ono ayongeddeko nti ekintu kyagenda okuteekako essira kwe kuzimbira Busiro ekisaawe Ssentema okukituusa ku mutindo. Bwe munaaba mwesize maneja Nsubuga nga tuzze wali eri mu bbiri abiri mu gumu yeka yajja okusooka okuzimbira Busiro wano ekisaawe kuneeno mu kirabo waneeno ng'ebyamasaza amala bwe mubiraba nze oba zange oba si zange mukusaka oba si mukusaka nze njo okusooka okuzimbira Busiro FC ttiimu y'essaza ekisaawe gagadde nga mulaba ebya Bulemeezi Buddu n'ebirala ekyo bannange mukiteeke mu nkola tukyali wamu ffenna. Namayumba Kisonyi FC yamalidde mu kifo ekyokusatu era n'ebuukawo n'akakadde k'ensimbi ssaako n'emijoozi ate Busujja FC yamalidde mu kyokuna ng'ebuseewo n'omujoozi n'ebirabo ebirala. Ate Masajja mu mpaka ezitegekebwa omubaka wa Makindye Ssaabagabo Honorable Emmanuel Ssempala Kigozi Ssajja lya Beene nazo zikomekkerezeddwa nga ttiimu ya AgroLinks yewangudde ekikopo ng'ekubye Kisangani mu kakodo k'okusimulagana penalty goolo 6-5. Ndagala okwagaliza abawanguzi era ndowooza mulimu ogutako ogwa kuwa birabo byabwe tewali kitaliwo ku bye twasuubiza emijoozi emipiira ente n'ebigenderako ensonga eno ejja kuba ya buli mwaka oba ndi mu palamenti oba siriimu. Ate mu kikopo ekitegekebwa Ali Edrisa Ssenyonjo nga kyetabwamu ttiimu okuva mu kitundu kya Kyengera Town Council nazo zikomekkerezeddwa nga ttiimu ya Kitemu yewangudde ekikopo ng'ekubye ensangi mu kakodo k'okusimulagana penalty goolo 5-3. Omutegesi w'ekikopo kino Ali Edrisa Ssenyonjo agamba nti ekyamutandisaawo ekikopo kino kuwa bannakyengera omukisa okukulaakulanya ebitone byabwe. Nti omuntu alina talent afuna ssente ebya n'enkadde take for instance nga bw'olaba David Obua oba Cristiano Ronaldo kyenjagala tuzuule wano olunaku olwaleero ssebo era y'ensonga lwaki ntegese omupiira ogwo era n'ebijoozi ngenda kugigaba. Ate Masaka ssettendekero wa Mutesa Wanu University yasitukidde mu bwannantamegwa bw'empaka za Mbidde Cup ng'ekubye Katale FC goolemu ku bwereere. N'ategeka ekikopo buli awangudde n'owookubiri n'amuwente sikyo ate kati buli ttiimu eyeegaseemu n'agiwa omujoozi omupya sikyo ate kati nga tetugenda kuwummuza ne January tutandika Mbidde Cup extra. Beka Resabula, BBS Terefaina, Gambuze.